Muzukukete musumagira. Musumagira muzukukete musumagira. Muzukukete musumagira. Musumagira muzukukete musumagira. Bizonto binamwe nera tutuno. Nera tutuno bizonto binamwe nera tutuno. Tulina wobubako butono tono. Butono tono tulina wobubako butono tono. Musembere kumpi mubuulire. Mubuulire musembere kumpi mubuulire. Musomesa mwena mwanguwe wano. Mwanguwe wano basomesa mwena mwanguwe wano. Bazadde n'abayizi mwanguwe wano. Mwanguwe wano bazadde n'abayizi mwanguwe wano. Minisita nawe wulira bino. Wulira bino minisita nawe wulira bino. Bivudde mu bizonte ebitukuvu. Ebitukuvu bivudde mu bizonte ebitukuvu. Victoria University. University Victoria University. Yetadde mu sente tubatabire. Tubatabire yetadde mu sente tubatabire. Kale muzukukete musumagira. Musumagira muzukukete musumagira. Bizonto binamwe nera tutuno. Nera tutuno bizonto binamwe nera tutuno. Cha bizonte cha Victoria University na teranga bulijjo kino no munange kyo kibanga kirita kine obwoji bwanju yibiri kale mumbere wetyo tukimanyi bulunyo tuyina betunyiza bo tukola bino bitekeddwa kubanga tukola kyokka kulanya fe Uganda era tusaba nti waliwo abayirwawo n'abaliddawo bali tujukira mumbere bwetu kiruva tulemerako nga tukolebe betulowoza nti bisobola okubako kyebikyusa naddala mu system ya fe education tutuno nate tubategeza nti YouTube channel ya fe olekanga yokola ekirala kyonna naye no subscribing chokate la nobero mulabi wa fowabu lirunako sengu kawalala yonna sisi la wano wewasimbuka wake chikula bwechiti mumbereyo twekunganya wano bwetu tinga Victoria University yetu tadde mu amanyi ne tuleta wako ono tandike chitambi bizonto sarazonto are you okay we are okay we are the five singing for atenga tuli sexually dormant tukomye wone lero tuli kwa education twagala nyo kulaba nge bintu bichuse kubanga bino byetulimu nge bintu yaba yadde bintu sembya busembya chokate betulina nobuombe Fobunji. Mechukua atako mwena. Bemulaba wako ono. Temunyi ikabunyizi. Mubeko chemuiga. Tusalia wa mama gezi. Tunonye dagara. Mwote buchari. Katusoke tuwebaze. Victoria University. Eteka musente. Tukolevi intu bino. Echisingo kuturuma. Tegwanga Uganda. Tulinaba professor. Ataba njenyo. Tulinaba doctor. Ngabaso mokufa. Buli university joraba. Buli mwake furumia. Na ye chituruma. Tiaba hivu wakobo na. Tekuli na umu avayo. Nazula chituruma. Na bituli vya tulina. Mueducationi ya fe. Mulese bizonto. Bikolomu limu kwa mwe. Wali cha kukora. Eno Uganda ya fe. Buli omwali wano. Okuja konga mguira. Ote kwa kuagala. Ekwanga Uganda. Katubikule vyo na. Ebizi uye tulaba. Victoria University. Yesa musente. Ba professor ba fe. Yela doctor betulina. Uveyo mutunure. Tusa anabu yambi. Omuzungu atuliko. Atufude ebisiru. Eno education. Teli na chetu gasa. Usomera bazungu. Kuwacha alichiteke ke. Omuzungu ya chimanya. Kiwajamu Afrika wano. Na leta system. Fena kwa tusomera. Katetu yamba kuro wozo. Nga just kujukira. Tuja kusoma nyo. Ela tuite nyo. Choka tumukolere. Nga tulinga ndogo hii. Omuzungu ya yagala. Tuleme kuro woza. Na yetu jukire nyo. Eri tugambidwa. Tubereba kozibe. Emi embejo na. Tusome nyo tukuguke. Na yenga tuli yao. Kate tusobola ya de. Kukola toothpick. Eyo yensonga luachi. Toothpick of toothpick. Na yeva China. Na tulina avalina PhD. Bazi mbabu zimbi. Na kwe wani ya kumikolo. Bebe tusoma wano. Mwajeko luzungu. Bitu yamba kujukira. Fecha tulito kusoma. Bino bebe tusoma lero. Sife tu habitegeka. Muzungu ye habitegeka. Na tucha aliba fara. Choka nebo tuazi buka. Amaso ne galaba. Tuasi gara ye mabega. Mubie chisiru bia abwe. Tusoma kujukira. Evita ina makulu ya de. Ogende wa abwe. Osango mwana. Miaka kuminena. Ngalina cha kukusemu. Tusoma kujukira. Netujuze mitwe. Shaka zuru ya fadi. Ezo chechimu kubiesoma. Ani ya vumbu la chihira. Omuko kusingo uwamu. Abateso bafa wa. Ani ya zina Uganda lewe. Kwini ya jadi wano. Capital state ya Kenya yeliwa. Kino bitu ya amba chihira. Na uwebu zemu. Netisingo kuruma. Tulina wa professor. Sabalina zi PhD. Nezi doctorate. Nenga basi lise. Bala batusoma bino. Ngo mtu ya kera. Na kwa to mwana we. Na asa sura fees. Atenga nyingi. Na agenda kusomero. Na agenda kusoma. Ani ya batiza Yesu. Omusira mwasale swala mmeka. Chokanga na waka. Omwana abigira u. Ani ya vumbula na ilo. Ani ya agenda kumwezi. Napoleon ya kolachi. Kasasi lo mwere. Kate muna ba kutuvuma. Lugezi kezi na kama nyiro. Njaga la professor. Aja tubulile. Timugaso chigwe mfuna. Mukumanya bukuku. E yali gate keeper. Kumulembe kwa abachwezi. Abachwezi bali wo. Era ba
agenda da omusomesa ali wo teyamusanga wo kakati nsoma bachi emyaka musambu noyongera kena nabiye ja elevu osome chintu chimu sematalo woku omwana wawa no azuku kechiyo asobola okukusuwaza ebitundu byekibuka binemingawo kuno kwe mutwe kuno kwe kuguru kino chechibuto buto ibanange ne wakubadde tusoma na yebuli muntu wana yeta goku yiga ebitundu ebikoleji nabiyabi kusuwaze omwana aberewo ngayasuza tunula kubanga kwata bitundu eliyechikola chomuti omwana atula ekibuzo kye 6 bo mutu agujuza ebintu omutali ani yakuba omuggo kunyanya nefuko omusayi lifti vale chechi napoleon yakola chi mazima ebyo betusoma omuzungu beyaleka eyo yensonga lwachi kubadokta betulina covid atutawanya natulinda bazungu bano betulina wano webali basoma baba igiriza chimu zidu wagaba panado omuntu bwabayo cha abaye tagachi era bwajjo muliro omuwedda galachi era tubebaza nnyo bachikola bulunji kubanga che basoma checho kujukira ekyabagambi bwanga sikutandika obipya chovora balero abantu nga doctor gwanga butukwasayo omuntu nga twesimisoyo naye twebuza kije kitulemesa okubane ogwanga nga bitano balukumi tulemeddwa okumanya education system abazungu je batu bajituwesa tima nabayivu betulina abayisa mu system we agala kumanya kubanga bamativu bebandika yanye okuchuse embera okuba professor mugwanga uganda oba mu africa wano oba mu myaka mingiko kacho obosobola checho kujukira akasongezo kechiko kaiti bwa apex ne mujirie nkoko muba muchalaza omwana abawo ngamanya bitundu byo muti nayengo omugaso okuba mu mutyogo tasobola kugumanya akoma kumanya linya gabi tundu bya mutyogo kubanga cheche yasoma ati system weyo wela mugwanga lino eriri nabantu betumanya abayitiri ngabagezi bulunji kiba kitwe unyisa no tuli mu busibe yande mwete muchiraba system je tulina baji tutega mutezi ngabagale chintu chimu wela beka paka kwatebo obosomesa osomesa muluzungu echo chiyamba bo nama mwetegereze nyo nakana kanasari akatandika obutandi katandikira muluzungu nekalwanagana nalwo nezo nyiza atubula tugabana ebibonerezo ebyokwogera nnimi ezafe nzalirano echo no batuchimala netusome ebyabwe wano tenisiva authority nakagende yabisoma mazima ngoli wano ngomanyibuli chimu echiri mu Canadian prairie yona subira kutuka tokaba tugamba wano tibosi tukokuva wano ngoli na degree iyo katugezori doctor nogende bwero osoka kudamu kubanga bachimanyi education yafe system mbi nyo tefulumya muntu asobola kuyiya echo bonna bachimanyi wabula gwe tufulumya yoya anajukira chempologo mazalia ba indian coolies system ngeyo kusenduka bwete sana kuchuka tuige byo mugaso kubanga chisoboka tuli bageze chimala yes system wen ate yetulemesa okuyiya ebintu natucha ali musomero mwana ava ku university nga yingini ya mujufu na yenga amazima chasomye tachitegera ngoli asomye masanyalaza na yenga chasobola kuchusa balubu na kuyunga extension twebaza nyo banafe aba victoria university bebo kabe tumanyi abala byewala system ya wano sino nyi bulungi bagenda bakola yo omuntu obutono obuyamba abayizi abaitake wabwe victoria university boba gamba kirungi obosoma wiki enaku zotano satu za mukibina bili zimale kumulimu ovira yongo maze obofunye bibili kosi ngoji maze nemili mungoji izi aba victoria university mweba lo mulimu ogo atende mutakomawo nemufuna yaka sente nemutikateka mufe wano tusomese gwanga nekusa wenu victoria university eyo je bali basoma waba ategeka nyo ngabuli mbera babera bachimanyi yesobola okujja nani ebawo tutwala omukisa gwo otumira buli omu nga waita yo keno mu victoria university tujja kuddo lulala nakasonga akalala tokatu kwegairi deenda ku youtube ono nye channel ya fe bizonto comment olabe waka ngono nomulala atali ono obere bulungi omukama akume wa victoria university katonda akume uganda.